Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe nyiga tutunuulira eddagala lino olumu naffe yambuuziza nti Kayongo alimu ebika bimeka. Kayongo kituufu alimu ebika ebiwerako. Mu ddagala lino kusinga limera nnyo wali mazzi, limera nnyo mayinja kati nga bw'olaba, naye era limera mayinja awo owali ennyo amazzi. Wano yamera kuliraana ttaapu. Amera nnyo kwegamba ewali amazzi wamera. Kayongo ono wambuuziza nti alimu ebika bimeka. Ekyamazima alimu ebika ebiwerako. Famire ya Kayongo nenemuko. Mulimu eddagala ery'enjawulo ojja kusanga ng'erimu obukoola buno nga butono nnyo ate osanga eddala ng'obukoola bunene nnyo. Naye yenna ayitibwa Kayongo. Kayongo ono amera nnyo mu lutobazi nnyo mu bitoogo. Amera nnyo ewali amazzi, era mu kyalo eyo ffe twamuyitanga Sabboni w'enkima we twamuyitanga. Nkikuzeemu alimu ebika eby'enjawulo, ebika ebiwerako, naye yenna ayitibwa Kayongo yenna. Kati oba osobola omwongerako amannya ag'enjawulo mu kusinziira ki kye bagenda omukozesa. Erinnya eryawamu ayitibwa Kayongo, kyenjagadde okubeera nga mbabuulira. Eddagala lino lijjanjaba endwadde ez'enjawulo, linaabibwa okuggyako ebisiraani, olutu obutaagalibwa, okuggyako ebyo eby'enjawulo osobola oddinaaba bulungi nnyo, okuggyako obusobyo obutasobya mwana mu ddagala ly'oba ofunye, naye n'osobola oddigattamu erya Kayongo. Ekirala, omukyala ng'oli lubuto ku ddagala ly'oba ogenda okunaabako erikuziyiza obutafuna makiro, obutasobya lubuto, obutasobya mwana ali munda, ne Kayongo ono omugattamu. Osobola ofuna kirala nkuba, olweza, n'ofuna ensogasoga, ebikoola, n'ofuna ne Kayongo ono, n'ofuna n'endagala ezengedde wamu n'ebikoola by'emmwanyi, n'ogattamu ne Kayongo ono n'onaaba. Lijja kuyamba okuziyiza bye tuyita amakiro oba obusobyo obutasobya mwana oyo ali munda. Kyekyo Kayongo ono ajjanjabira ddala. Bw'oba omunaaba osobola okugamba nti ono Kayongo ayongobeza ebyo byonna ebitali birungi, ayongobeza ebisiraani, olutu obutaagalibwa, ayongobeza omudibo, ayongobeza ebyo byonna ebitali birungi. Liyitibwa Kayongo bwe liyitibwa. Kyekyo kamba WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 07778734 emu yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.